Oh yes, Bad Black ayagala Barbie abeere yes emperekeze ye oba yes metron ku wedding ye etuuse okubeerayo very soon ne boyfriend wamanyikiddwa nga Asha mpola mpola. Wedding eno eri mukumpi kuba nti ebaayo era nga ennaku mbale bubazi ezisigaddeyo. Agamba Barbie yagenda okubeera metron we era nga tetumanyi oba Barbie anakkiriza okubeera metron wa Bad Black mpola mpola. Naye nga tetunabagendako okukola kintu kyonna olunaku lwaleero, amanya n'eddoboozi bamutantambi Jimso Rich Boy Maxud Junior. Gavumenti, abasirikale bammwe abo, abasirikale bammwe abo nsuubira nti bakola kyamaanyi okukuuma eggwanga, naye ate bakoze nnyo ekyobusiru okutabangula eggwanga. Bannamawulire, tetulina musango, tukola kukavaringa amawulire. Bwe muba nti temwagala tuddemu tukavaringa ebintu byonna, tusobola okuvaayo ne tulekeraawo. Mulekeraawo okumanyira bannamawulire okuba kubanga abazza omusango. Waliwo afande Ocula bwe yagamba nti bakuba bannamawulire kubazza mu magezi. Mutuyita ndiga, mutuyita nte, basajja mmwe mulekeraawo tumanyiira bambe, okubanga ate nsimu abatusomesa esente, simu abatusasula. So you should need to respect people. Arrogance eyo n'akamanyiro kemutadde mu ggwanga kalina okuba nti kakoma. Temulowooza nti buli omu mugenda mumanyiira. Bannange poliisi, mweddeko, mulina akamanyiro kemutandise okukola. Mulowooza nti you own this country. Mwe ba police officer, bassebo, temu owninga bulamu bw'abantu. Mwakubye John Cliff Wamala ne gurupu y'abanamawulire esinga obungi. Abaana mubakubye, bali ku wheelchairs, naye ate mugenda mu maaso n'okuba nti mumanyiira, mugenda mu maaso n'okuba nti mukuba bannamawulire. Obusirusiru bwammwe obwo ffe tubukooye, era nsuubira nti if you want real action from us, nsuubira mulina emuno mujja tutta mutumalewo. Naye ate mulekerawo kuba bannamawulire, mulekerawo kutulugunya Bannayuganda n'okumanyiira Bannayuganda, kubanga Bannayuganda bemukuba bebasasula omusaala. Akakamanyiro mukakomye, bassebo. Bampita Ntambi Jimso. Katugende ku pointi gye tubadde tuzzeeko. Yes, munansonyi okubeera abakamba olunaku lwaleero, naye ngaebigenda mu maaso mu Uganda tebisanyusa. Tukaniriza mpola mpola ku mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda Mukamuli, amanya n'eddoboozi bamuta Ntambi Kimso Rich Boy Maxudi Junior. Munzikirize ngende ku Bad Black kugatta ne mukyala mukulu amanyikiddwa nga Barbie Itungo Kyagulanyi. Olwo nno tusobole okuba nti tugenda tubaako ne kyetussaako ettafaali ku eggwanga lya entertainment, osobola okuba nti ofuna amawulire agatambula. Ngenda kukubiza poliisi, ngenda kukubira omulanga poliisi okomya akamanyiiro kokuba abantu, okuwamba abantu ba bulijjo n'okuba bannamawulire, nti bannamawulire bantu ba bulijjo. Bad Black embaga ye egenda kutuuka, era nga relationship ye ne musajja mukulu amanyikiddwa nga Asha ekyagenze mu maaso n'okuba nti yeeyongera. Relationship eno oba oliawo egenda mu maaso n'okuba nti ekula, era ng'omukwano Bad Black ennaku zino gumusuza mu kabu. Kimu bibiri alowooza Asha, Asha kimu bibiri alowooza Bad Black, era nga oba oliawo n'ebintu ebigenda mu maaso bitandise okuleetera abantu bonna okulowooza nti Bad Black ku luno wakuba nti aconcentratinga mpola mpola. Bad Black yavuddeyo n'agenda ku mukutu gwo gwa Facebook n'agamba nti omukwano, ndi mu mukwano ogw'ekimemete, era nga embaga yange eri mu kumpi kutuuka. Wabula kuba nti etuuka nkyabuliddwa, nkyebuzaabuza, like nkyabuzaabuzibwa kyenina okukola. Ngenda kuba nti nsaba Barbie kola olunaku lwange engeri gye luli nti luli special, mpola mpola abeere metroni wange, kubanga ate Barbie nange njagala kufuuka nga Barbie, ate njagala kufuna omusajja mufuule nga Bobi. Ebyekyayo ebintamye, mbadde malayo okumala ebbanga, mbadde malayo okumala ebbanga, nfunye buli musajja yenna, so nga ate ebyo byonna mbikoye. Nange njagala kufuuka omusajja, omukyala owa bulijjo, njagala kufuuka omukyala oyo asobola okuba nti afuuka ekintu ekyamanyi mu Uganda. So nolwekyo ngenda kusaba Barbie ku lunaku lw'embaga yange bambi abeere metroni wange, kubanga ate ye omuntu gwensinga okuba nti mpuliramu emirembe, era nga Barbie wanakinkolera bambi obulamu bwange bugenda kubeera nga buli so happy. Bugenda kubeera nga busanyufu era nga njagenda mu maaso n'okuba nti nyumirwa mpola mpola pate yange nga bwe ndowooza. Kino nno Bad Black yakyogedde ng'ayita ku mikutu gye egya social media egy'enjawulo, era ng'abantu bangi batandise okuba nti oba oliawo bakuba ebirowoozo. Barbie Kyagulanyi tanabako kyanega, naye ng'ate gye twafunyeko gye twasembyeyo okuba nti tufuna kitebeeza okuba nti Bad Black yamaze dda omutuukirira okumugamba ku nsonga nga bwe zirina okuba nti zitambula, nga mugamba nti, "Barbie, olina okubeera gwo nga matron wange ku wedding yange, kubanga ate mu bantu bonna bendabye, mu bakyala bonna bendabye abato abafumbye ofumbye, era nga nebyetuuseko bituuseko, oba oliawo nebyetunaba kutuukako okyagenda mu maaso n'okuba nti obikyesinga. So nga ate gwe ojja kubeera muntu omutuufu okuba nti oba oliawo otambula n'ebyo ebintu nga birina okuba nti bitambula, the other than okubeeraawo okuleeta abantu abatasaana." Bad Black ennaku zino mpola mpola agenda maaso n'okuba nti ayagala model amanyikiddwa nga Asha. Asha oyo y'omu ku abo abavubuka like ba body builder, model, ali awakuba gym mpola mpola. Muvubuka alabika bulungi, alina otunnyo nga twarabadaba. Mpola mpola gwagenda maaso n'okuba nti aganza ennaku zino, era nga omukwano gwabwe gugenda maaso n'okuba nti gukula n'okuba nti gucakala mpola mpola. Bwe twogerera, Bad Limoja Black agambye Barbie asobole okuba nti yeteekateeka, bamale Gomez baintroducinge omusajja waabwe n'okuba nti bamuteekako wedding. Bad Black yewaddeyo okuwasa omuvubuka ono, ng'agamba nti yadde omuvubuka talina ssente, wabula basobola okuba nti bazimba mpola mpola. Ye n'amufuula owakabi, omuvubuka naye n'atandika okuba nti bafuna ssente. Agamba nti akooye ebyekiyaye, nti abavubuka bonna abamwagaddeko babadde bamwagalako ka ssente n'okuba nti basanyusibwa mu mbeera mu ssanyu ly'ekiro, kumbe ng'ate omukwano gwabwe teguli real. Agenda okulaba nti omusajja ono omukwano gwe bambi guli real, kwe kusalawo akimakingira eddala official, era nga atandise okuwanjagira abanaabeera ku mukolo gwe mpola mpola. Barbie matron, yes, ate nga the guest of honor nsuubira agenda kubeera Bobi Wine. Awo no nandabira embaga nga showbiz afuuse showbiz. Nkubuulidde, Bad Black batyo basazeewo. Barbie Kyagulanyi nno gyempuliddeko agambye nti ye talina buzibu kubanga bonna bantu ba Mukama, ate bantu be. Bad Black nno yali kyaliwo, ate mukwano gwe, talina nsonga lwaki tamubeererawo mulo. Kirabika okuba nti yakkiriza okuba nti amutuliramu mpola mpola, era nga bagenda kubeera bonna mpola mpola. Bad Black yali nnyo mukwano gwa Zuwena, era nga okirabika okuba nti oba oli akigambibwa okuba nti yaviirako Zuwena okunoba. Bad Black byakwata Zuwena namutwalira omugagga omu side z'ekololo eyo, ne babaako kye beetuusako, olwo nga Bebe Cool bakamukwata ne muganda wa Zuwena mu 2008. Zuwena yasanga Bebe Cool ne muganda we mu ntebe awo nga babyetuusaako. Zuwena n'anyiga n'anoba, Bad Black n'amupaza n'asooka mutwalako eri n'egindi, era nga Bad Black ne Bebe Cool tebasobola kuba nti bakwatagana mpola mpola. So nolwekyo, yes, babaddewo nga bamukwano mpola mpola. Basaze okuba nti, yes, Barbie asazeho okuba nti akkiriza oba oliawo ayambeko omukwano gwe nfanfe, naye atuuke ku kirooto kye ekyokuba nti afuna omusajja ow'ebirooto bye mpola mpola. Ngenda kuddamu okubira poliisi omulanga. Basebo mwe mukozesa obukambwe ku Bannayuganda buyitirivu nnyo, especially ne ku bannamawulire. Mukubye bannamawulire ebbanga eriyitiridde, mubakubye nnyo. Abantu abamu bafudde, abamu bali ku butebe, abamu bafiiriddwa n'emirimu ku lw'enkuba yammwe. Mukubye Bannayuganda bangi nnyo, naye ate ffe bannamawulire tetujja batunulira butunulizi. Walayi basebo mwe, muddemu ku magezi, mumanye nti okuba abantu kibi, kuba gwe naawe tebakukuba. Tofuula bantu mu nsolo, okitegedde? Gwe ssebo gwe wa poliisi ampuliriza, temufuula bantu mu nsolo. Abantu abo bantu, mulekerawo okuba abantu, okitegedde? Mulekerawo okulowoozamu abantu tebategeera, balina kubwa bukubwa. Nedda ssebo. Eh? Temwefuula ate batabu nnyo kisukiridde. Temuleeta bintu bya kisiru. Mugamba nti abantu batandise okuba nti badividingamu Bannayuganda. Mu abadividingamu Bannayuganda nga mukola ezo action ez'ekisiru, mukitegedde bassebo mmwe? Sebo, n'olwekyo muddemu ku magezi, mulekerawo okuba Bannayuganda, okubatulugunya, okubafuula nti basiru tebategeera. Mulekerawo okuba bannamawulire nga bwe mwagalira. Mwana bukyali buno omwana byebyo. Byebyo. Katusabire Bad Black asobole okuba nti Afuna ekiroto kye, wedding ennungi ne Asha, okuba nti afuna omukyalo omulungi, baleme kwekola bya kiyaye, omukwano gugende mu maaso nokuba nti gubasaza mukabu mpola mpola. Kugambye bampita Ntambi Kimuso, Rich Boya Maxid Junior. Osobola okunonyako ku mikutu gya social media egyenjawulo, ku Twitter, Instagram, okata ne Facebook. Nkosa Facebook Ntambi, ku Facebook nkosa Ntambi Kimuso, ku Instagram nkosa Ntambi Kimuso 5, ate nga ku Twitter nkosa Kimuso 16. Osobola okugenda okuba nti ononyakawo mpolampola, tugende fenna mu maaso, tusobole okuba nti twegwako. Bye bye.